Katonda. Katonda yiriwulize nakola ensi nakola toyinza kulowooza kutuuka n'omuzungu alemeddwa okulowooza nga Katonda gwe tulaba nti ayiyiza ebintu ebigenda ku mwezi nawa. Wabula tulowooza okumanya Katonda. Bino byonna byatuwa okussa okutambula bwe bubonero okuzibya obudde n'abukeesa enkuba nejja ensendala suno eno ki n'omanya nti Katonda gyali kubanga si muzungu eyakola ebintu bino. Bwe tuba tujja mu bubonero obw'okumanya Katonda obwo bulala amazima ge mazima ebigambo gwe byoyogera nga bituufu eri abalala ng'obibategeeza. Amazima gajjira mu mbeera za nkola nnyingi oba nkiyite omuntu ayinza okutuma oba n'akuwa ekyobusuubuzi tigundi tukole bizinesi n'olagamu amazima n'otolyaza amanya ssente nga bano bubbi buli eno ne muba n'enkolagana ago mazima olina n'ofuna ekintu n'ogamba neetema ekintu kino nja kituukiriza nkyo kiwa ekifaananyi ky'amazima ate nakyo ekyo oba olina kyo kubanga oli ayinza okwetema n'atatuukiriza naye ate nekitajja mu mazima galigera naye kibaza nti gundi yayogera ekintu n'akituukiriza yayogera amazima. Kati byebyo byebituleetera okumanya olumu ebigambo byetwogera. Sitera kubuukira muntu okujjako nga netegereza ekigambo ky'abayogedde neŋŋamba nti kino kannyingiremu nkiwakanye. Sitera kikola, si nkola yange yinginiya. Wabula nga uteeseza bulungi ku bigambo by'olulimi n'abateesa bonna bateeseza bulungi ku bigambo by'olulimi. Nja kuddamu nga sinnabatwalako mu buleeke nga tetunnagenda mu kuwummula mpitemuko ku bigambo ebyabateesa ate bye bateesezza eby'amakulu naye ng'ate ebimu tulina okubyegeneza ntugamba ogundi yayogedde bwekiti lwaki kubanga piseemukko katono nnyo mu kyati abali mu kyati kyabaggu atugambye nti Jebbi Walusimbi ayogedde nti abadde talina buyinza kukola masiro kituwa bwana nti kyevudde mu kyati mwekiri abali mu kyati muyinza okukisomako kyabaggu n'ayongerezaako nti Katikkiro ategedde nti ddala Obuganda bulina bannyini bwo naye nga atugambye nti Jebbi Walusimbi ategeezezza kyategeezezza nze mpandiise kibadde mu kyati naye ategeezezza abantu tiyabadde talina buyinza kukola masiro. Kati twebuuze ani yagamugaana mu kulaajana te lwaki akuŋŋaanyiza ssente mu bantu sitaani ali awo mulamba. Kati ebintu ebyo bigenda kubeera nga bemutomera anantume yatugambye nti papapo nga tuli ku mulamwa gwaffe ogw'olulimi aguddewo Twitter ate ebintu tekinologi ali kuno ku intaneti tomumalaawo ku lulimi olulatini wabula nga kikyalwanirira n'agamba nti yakafuna abamukyalira mu lulimi lwe 5 oba 15 ndowooza bwe bityo abamukyalira okumanya olulimi lwabwe era tutegeezezza nti olulimi kalikyo gwanga natutegeeza n'abantu okugaanira ku nsonga yaabwe ye nange nakiwulirako naliko programu ya erinnya njerabidde linvudde mu Rose bamita Rose naye nga musajja n'agamba nti yatuuka mu factory z'emmundu abatunda emmundu mu America bazitunda open eri mu Nankani mu gguliro lyazo. Nagamba nti buno buwangwa bwaffe bw'onnumba amaka gange n'ottamu omuntu nange manyi nkyajja kujja oba omwana wange ajja kujja akole ki atugumbuleyo yo ye kalica bweto bwe tugitambuza ya America. Kati n'atubuulira Obama alwana okubeera nti ajjawo ekintu ekyo era ayogedde ebintu bingi
ngagumiza nti obutaba na buyinza kituleetedde okubeera nti tufuna obunafu mu byaffe Abaganda mu nnimi ze tukola okubeera nti tulwanirira olulimi lwaffe. Reverend Nakabaale ayogedde ateesezza ku kigambo kyendize ne ngamba nekintu ekyo nno kikulu naye kyetaaga bakagezemu nnyo Abaganda bakagezemu nnyo naye nga kikulu olulimi lwaffe okuba ne sayini kubanga wano kyo bakisomera ddala sayini ezo ne bakasiru babeera ku mawulire n'omulaba nankali naye nga ate abakola sayini ezo basobola bo okwogera naye nga bazimanyi olwo basomera bakasiru amawulire. Kati kikolwa kirungi ate kituwa okwegambo gunjula abaana baffe okusobola okwogera ne baganda baabwe bakasiru okusobola okubeera naki naye ffe waffe Buganda oyinza okubeera ne muganda wo kasiru tomanyiha nomanya nti oba atuuse okufuka oba ki ayagala kino opima naye mwe mubeera mu sayini awo nammwe kiba kirungi. Sebo mwami Reverend kirowoozo kirungi nnyo nange mpulidde nga nkyagadde nkisanyukidde kubanga ebintu ebyo byonna tulina okubiyiga okubeera nti tutambuza abamuzibe naye sukujja eno buzungu tuliita abantu abategeera Abaganda babisome ebintu ng'ebyo scholarship bazigaba naye bamala ggulirira okubeera nti katukwate atukubidde akasimu oyo tulabe nga tuteesa naye. Awulugumiza olukomo twesiimye okuwuliza Ssebo oba nnyabo yeyiyo leediyo y'Abaganda ababaka. Nange banene siimye okubasanga mwebale emirimu gyonna gye mutukolera. Nze omumbejjaano nsinzidde mu chatroom. Nange njagala okwongerezaako ku birowoozo by'abakiise abavudde mu ddiiro. Ekintu olulimi kintu kikulu ddala ate kwegamba n'olaba nti bajjajjaffe abataagenda mu zi yunivasite nawa baaleka basengese buli kimu. Kwegamba nga kye kimu ku ky'obuwangwa ekitukuuma ekitulaga kiki kye tuli. N'olaba nti nno nti bw'ojja mu nsi z'abeeru omweru agezaako okussaawo olulimi lwe naye bw'agenda mu nsi ya munne naye aga nti kati ng'ebyo kati timuyinza okuluyiga olw'okwagala okusuubula naye bw'omweru kati n'abeeru abalala akuga nti lwaki nze mumpisa kumussaawo olwammwe naye asooka lulwe. Kwegamba bo bwe baakiraba nti tebasobola kulinnyaganako kwe kugenda mu Afirika. Kati ky'onoova olaba nti ensi ze baasobola abeeru abakaŋŋame nti abaasinza amaanyi kwe kwesanga nti ensi z'abannaabwe kati nga bw'onoogenda mu Tanzania bwe baabakola ne babajjako ennimi zaabwe ne baboogeza bo olulimi olwabwe bo lwe baagala nti kano kaali kagenderere. Kati bw'ojja mu Buganda n'olyoka osanga nga ye ayagala okweyanguliza ebintu ebibye ate olw'okuba nti yasanga obuwangwa obugumu kwe kugamba nti naabujjawo ntya nti olina kutandika kuvumirira ekyabwe. Naddala kakati ekyo ky'ogamba nti abasomyeko be baasookera ddala okukola ki okubakwatira omumuli era be baasookera ddala okutandika ate okukomawo eno mu batasomye okusobola okubaagazisa kiri kye babaleetedde kye babaguzizza. Kati n'osanga nti ebyammwe ebyobuwangwa buli kye bajjayo nti ekyo kya sitaani nti ekyo kibi ekyo kyadiba kyokka nga gwe bw'ogenda mu nsi zaabwe osangayo ebyabajjajja n'ebyabajjajja n'ebyabajjajja nga kuga nti ekyo kya nkumi bweziti ekyo tokikwatako eyo togendayo ekyo nkikuuma butiribiri asobole okukiraga n'abaana ababe baazadde kati era ne baba nga bagumira ku ekyo ne bw'oba nga aliwo ebintu ebigenze byawuka naye ng'ekyabwe bakyakikutte. Nsi ki ey'abeeru gy'osanga nti eriyo abeeru abalala abajja ne bakisaanyaawo olulimi lwabwe ne babateerawo olwo olwabwe ne babakkirizaayo. Kyova olaba nti era balwana bwekugunga okwegamba nti kyova olaba nti abaali abagundi abanafu
baabakuba okubatta okubajjawo naye era nga n'abaasigalawo baasigala ku kyabo. Naye bw'ojja mu Afirika n'olaba nti nno nti bano ate bo be baleseewo, akuga nti oyo gwe mukwata obwongo bw'oba okuba. N'ojja nga muganda munno n'akuga nti ebyo bya sitaani, n'oga nti singa ebya sitaani ebyo tebyaliwo naawe tewandibaddewo, kubanga omwo mwe wava okulowooza nti kati watuuka waggulu kubanga olabye eby'abazungu. N'atakimanya nti kati omuzungu bw'ajja n'atuuma ebintu byammwe byonna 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 amannya, naawe kennyini n'otoyagalira ddala kwessa ku kikyo, toyagala kya Luganda kyonna kikusemberere, oluguudo ojja dutuuma mannya gaabwe nti kibanga bw'ogenda ewa mulirwanaawo n'oga nti kiri kyange na kiri kyange na kiri kyange, n'ossaawo ebintu ebibyo n'oba nti